katugende maso ne mukuru kisoro abayindi bagaddewo amaduuka amaduuka ekibuga kyonna kigaddewo benchi wanuka akwatiddwa abantu bonna kuba njukira mama wange yali mu state of shock gamba nga abantu bala kinene nnyo 72 Ben yali omu ku bantu abaali basinga okuba influential mu bintu bya Buganda ne mu Uganda yonna the first African Chief Justice Ben Kiwanuka zonti nno teyasobola kukkiriziganya na Mmengo n'Obote kubanga Ben yali abuulira Mmengo ekituufu ne bagaana okukiraba babiraba kati ng'amaze okukola ki okugenda was a great man kakati Chechi Dakao bamutwala mu lubiri Ben atwalibwa mu lubiri ko headquarter waliye Malire bayitawo Malire bagitanga Malire Malire ekigambo kya Luo kitegeeza munyago baba sibali banyaze nyago kuba yali nyago 466 bwebamuteekayo amalawo olunaku owulidde olwo enkeera abantu bakaaba ensi yonna ekaaba buli mukulembeze w'ensi yonna Kinyata yatuma abantu nga babiri boogere n'amini abakulembeze abalala bonna worldwide kwegamba international community nti wange tw'omusajja oba siwo mulage mu kkooti wadde enkwata gye bamukutte yabadde nkyamu kati amini ekintu nga kijja kimutuulako bamubanja Ben ensi yamubanja Ben bwe kimutuulako amini asala amagezi Ben bamugyayo olunaku olwokubiri lwava Malire bamutwale Makindye Amini yali ajja era mu barakisi era yajja Amini bw'ajja ng'amaze okusalawo okuta Ben naye ng'alina kondishoni yanyodde gambye kyakonsaidinga n'okulumbibwa kw'abayekera Amini ayagala ensi emanye nti abayekera baabaddewo era bamulumbye ayagala okukiraga ensi bagamba Ben Kiwanuka mukadde waffe nti Ben ojja ogenda kuteebwa naye on condition fuluma ebweru okuteeka ku kiwandiiko kino omukono ogende nti abayekere babadde bakoze eki bampambye soma ekiwandiiko kino awo wenyini Ben bakimugamba Amini akimugamba nti weerowoozi Ben okumala yali musajja yagaana yagamba emirundi esatu nti sijja kulimba nsi Amini amugamba nti kiki abantu bonna ne basoberwa these henchmen abali bimalerarera byani bikira byono musajja ne bigati what is this Ben ne bamuwa Amini amugamba nti kole ekyo Ben n'agamba nti nedda nga n'abamawulire webali PPU ya Amini weri already nga Ben okwata ekiwandiiko ekyo kisoma kigenda butereevu ku mpewo n'ali obutaala Ben Kiwanuka n'agaana yalaba bwe yafuuka staboni ne bamugamba nti Amini aleka yali semusajja ayagala ennyo okunyomebwa mu ngeri eyo n'alagira kintu n'okigamba yalina ego ya waggulu nnyo nga tayagala ego yekuka era ogisongamu olugalo muvaawo bubi it is the same problem nga oyagala ebizibu somoza ego ye ye same problem eri ku mukwano gw'ono gwe bakatwala mukadde waffe mu North Africa ego ye yamuleetera ebyo ego kugamba gwani agaana butakompromisinga ego ye kakati Ben amuchallenges Ben agaanye Amini atambula agenda okutambula kwe kwali kubanga okugamba Malira nti kill the man tachaina mugaso ekirekyo waliwo omusajja bamuyita Osinyondo Hussein Malira n'omulala gyali ebbombo eyo banga nti gyali bonna balamu abo ababiri Malira yafa kubanga bwe yafa nalaba ne ku mulambo gwe mu 1980 mu lutalo nga bagezaako okudda bedize Kampala bamukuba ntanka kumwekyo ne muyitamu then ekirekyo ne bamuta Ben Kiwanuka ne bamutta ekirekyo
era ekiro ekyo waliwo n'omusajja omulala waliwo n'abacyoyi nga basatu baabatta omu yali akola mu linti n'omulala omusajja baali bamukutta ejjinja eyo linti baakolanga ngoye linti marketing board yali kampuni ya pamba beni ne bamutta bamukuba ennyondo ku mutwe kakati omusajja oyo gwe gambye osi nnyondo one time yali waali awo naye omanyi abantu nga bwe gambye nti abantu bajja ne beematira kibi nnyo okwematira abantu baali banoonya bagezaako kunoonya omulambo gwa Beni n'okutuusa kati akati abantu ba Beni especially mutabani ono yali minisita yeemanyi nnyo tayinza kulowooza nti waliyo omuntu ayinza okutegeera byatategeera one time twagezaako ku omuapproachinga tumugambe nti brother munoonya Beni naye omusajja eyali mu mitale poliisi gwe bayita osi nnyondo ali wano bayitawo batya sebaana we yakola ku Shua House no ku London Chambers kino ekifo kino kikuba mutwe omusajja oyo gyali turned into a nuisance naye nga bw'oba oyogera naye asobola okukola kyokutegeera kuba nze somebody yamundagana nga nti eyali osi nnyondo waya zeze mutezi naye nga asobola okutegeera kuba nze namutesitinga ne njogera naye naye ngamba nti nno bana banoonya omulambo gwa Beni lwaki tebeekwata ono yekka kumu assurance nga bwe kyakolebwa ku sabani nkutu ono azaala ono Conrad effort yava eno mabega muffe okitegeera oba tebatutegeera nti bagende balabe osi nnyondo oli ekitega osi nnyondo yali omu ku bahenkimana oba yali watta Beni era abasitula omulambo gwe kyekyamutuumisa erinnya eryo aye yali biwa nnyondo ngatta abantu na nnyondo kyenga kyekyamutuumisa osi nnyondo saa munaana awo gwekiro nga jjanga bwolaba simba bigini ono wanakasero bwe yajjanga n'abuuza nti waliwo ekyokkola ng'abuuza ekyokkola waliwo okutta te waliwo awo basatu nga baali bazibu abasajja mwana nge walusimbimu ebintu mubisanze biteredde ensimu nga waliwo abasajja abasisa obusi famire ya Beni teyakukkiriza wabaga nti osi nnyondo twagezaako to approach that gentleman ne ego ye eyo gye yalina naye mukadde waffe oyo yali minisita tumugambe nti owaayi mugende mu approachinga omusajja oyo asobola okubabuulira very simple kubanga ekya sabani nkuutu omusajja yali amanyiddwa eyali mu kintu bamuwa assurance tojja kuwawabirwa tojja kukolwa ki fe twagala ekigambo kikimu kutukwalokatinga ki muntu we yaziikibwa osi nnyondo n'abeerawo kati abantu tugezaako okumutuukirira mukulu oyo nga muzibu nnyo tugamba nti that's his business naye I am sure nti yafiirwa n'abantu abaali baagala omulambo okulaba omulambo gwa Beni kyengamba Beni azuulwe yabafiiriza bamuziike mu kitiibwa osi nnyondo oli ye yaalikwatiddwako mpola kubanga yo mu butuufu yali akola makindye nga kila nga batta abantu ne Malene Hussein Malera ye yakoleranga ye yali aid wa Malera ng'oyo yekka gw'obuuza nti owange Beni Kiwanuka byagenda bitya kubanga era bamala okumutta osinyo oyo omu ku basitula oki omulambo ne bakuteeka mu motoka destination gye bagusula etemanyiddwa naye eproved okubeera nti no abasajja bano oba kugamba yalowooza nti tumwagala mu sente maybe kugamba bwe yalowooza abasajja bano abaakola ebitalo waliwo ebyamaanyi wano ebyogerwako waliwo yali akulira intelligence service Faruku Minawa waliwo omulala gwotera okwogera etabuka Francis ajali akolaki very wise man hey oh very very wise man ebintu byonna byagenda okwetoolola yasematuka atya mukama mpulira bamunyumyako nti nga tolinawo omuimpulikatingira very very smart man yutabuka era gyali ejjinja eyo mukatale yaunderstand nti ali jjinja eyo mutabani we yaŋŋambako nti ali jjinja Francis Yutabuka nga ye musajja bannayuganda abasinga ne gwe baali batamanyi naye nga livaalone ebiseera bino okubeera n'ensi ekyuka nga tekyetaaga nnyo okumanya mukulu wa intelligence ng'abantu bwe babanjula oli n'ayimirira ali mu kusuuti yengeeno n'omukulu wa security n'asika ne kukooti bw'ati
ayimire bamulabe. Sikyamagezi. Itabuka teyabikola. No way. Nze samanya kuyitabuka during a minutes time. Nenga y'omu ku baali abasajja abatambuza ekintu. Ddala. Era y'omu ku bantu abiri mu abataano. The first abiri mu abataano. Bebaali sitinga okubeera nti baakola nnyo during the coup. Kwa hiyo mwaka chie? Ya 71. Nga machori. Baluanagana naba West Nile. Abaluwa baluanagana naba West Nile. Mulubiri. On the 24th ku Sunday echiro. Omwali Mozesari yonu. Mozesari bagandi ya kubwa. Ye msaje ya soko kutuli sesasi. Nga bagandi eri tumwine ya soko kutuli sesasi. Ekabamba. Mozesari ya soko kutuli sesasi. It is alleged inti ya kubwa kwangu. Lieutenant Colonel kwangu. Ya li commanding officer wa Mulubiri. Omayaba saja wano nga tuze kawo. Kweno, kwali kweru wanako, nga baba higanya. Hey. It resulted into a coup. Techali planned into bajeko government. Akati the laws, bala bila onga basobo. Bolito joko, bakano misusera rachi, babonyo, bani, bakwangu, bapulani nga okuta aba West Nile. Kuwanga wali wembiranye between Amin na Obote. Now when Amin left, Obote left for Singapore, naalika oda elibaziru batalinga ya sana aline oliema bakwata Amin. Kati Amini. Achitegeera ko. Achitegeera. Mkweru wanako nga banu. Niba planning to turn about West Niders. Mulubiri. Kati Amini echirejo. Abantu shebata manyi. Amin did not plan on the njijeko government. Abantu baje niba biogera mbuchamu. It is because Israeli na nebungereza jumped on the bandwagon your government in fetu kozenyo nenga te siwe chali because on the 24th Amin ran away on the 23rd. Amin yaduka ku 23rd na agende Kaluma ngatide omunywa yabitegedeba joko bali bagenda munywa. In fact bali bagana munywa era ku airport ngabaloza na afuluma bweru ngabasiburoboti. Kuba bagenda okusibu roboti nga bula abasibu roboti owulidde yomuku bawereke roboti yaliyo Amin yali muna UPC era nga mulaba ayambala ekitengi n'asowola katulabe kadi yali namba mmeka eya UPC teba namba 3 eya Amin ubanya awamanyi mukuru tsola ebintu bino obiwandiika ebintu bino tugezaako kubiwandiika naye what kolo kuwandiika mumukiyita joke osooka n'otunuulira maketi kiki ekiriwo abantu basobola mu Uganda reading culture yabwe ensonga ebitabo bifuluma era ffe tubisoma abasomi b'ebitabo gwalusi ng'oyinza okumala omwaka nga tokutte kitabo okusoma anze nsoma ekitabo buli myezi ebiri naye abalala kakati ebintu byonna biri wamu naye tugezaako mpola mpola okukolamu ekitabo owulidde naye nga si kupapa era bananga abantu bange mwena mwena ekigembo kye mukiŋŋamba naye si mmere kyetaaga funds nyingi nnyo tewanabaawo omuntu ajja kunyambako fayiro za state research ogeye we mwayingira gweze wayoolayo ebintu byemu ebiri ati kakati gwobompakanya ngojayo bwino era mba challenginga bulijjo government ejjazi kusaba nti a challenginga government right here is in service. I don't think it is ever property ya kunonyereza kwa okutongole tuinza okutesa naye nga tweyanziza nnyo n'omulundi omulala tujja kukwaniriza nayo jja kudda otunyumize emboozi ntasimanyiwe naddira kubanga era gwewaŋŋambye okujja yes tweyanza nnyo bale kujja ku bench amin emboozi yenyuma nnyo naye ebirungi era biggwa byokyanga bulijjo ebadde tuwaye nze Frank Walusimbi okutuusa omulungi omulala mubeere bulungi.